Ekibiina kya FDC kivudde ne kyemulugunya ku byobulamu mu ggwanga bye bagamba nti bifaafaganye nnyo ekiseera kino. Kino kiddiridde abasawo abagezesebwa okulaga obutali bumativu bwabwe ku ngeri gy'ekolamu emirimu gyabwe ssaako ensasula yaabwe. Katamyuka omwogezi w'ekibiina kino John Kikonyogo agamba nti embeera y'ebyobulamu mu Uganda etabuka nnyo olw'ebbula ly'abakozi ab'ebyobulamu abatendeke. Ne tubagamba abakulu bano abali mu gavumenti era bakwata ku bya ssente. Singa wadde wakiyita baagala bannayuganda. Bekolera eddwaliro eddungi nga lya kusasula ssente ne nga liri mu Uganda. Kuba badokita abasobola okukola bannayuganda gye bali tubalina, eyo yonna gye babatwala e Nairobi, South Africa, badokita ndowooza nga 5-10 basangayo bannayuganda. Ate ne badokita bennyini walayo ku mwami mukakanizi, profesa yabadde ayogera nga ayogera ku bulwadde bwa mukakanizi bonna nga amumanyi. Kitegeeza singa omu ebikola naye kata ne banne. Baso okujanja obulwadde buno mu Uganda butagenda mu Italy. Omuwendo gw'abasawo mu malwaliro omutono ekiviirako abalwadde okukonkomalya mu malwaliro nayo nsonga nnene bano gye banokoddeyo. Eddagala mu malwaliro ettono nayo nsonga enokoddwa ekibiina nga kati abalwadde betaliraga obwannannyini ekitali kirungi. Eddagala mu ddwaliro kubanga abasinga obungi abeegulira eddagala kaakati nayo li substandard. Era ne badde banywa obulwadde nze lisinza okweta kansa mu Uganda. Kansa mu Uganda yeeyongera buli lunaku kubanga eddagala libamira li substandard. Naye mu byalo byonna tebateekayo ddagala gavumenti byandibadde byonna byonna ebikolako. Bino ebijjidde nga bannakampala batandise okwolesa embeera y'ebyobulamu ssaako amalwaliro ga gavumenti ku mikutu emitimbagano. Noweri Nikulabako, Delta TV, Amasukkulumu.